Nyato sola kuveri nuzala wa just no. Ndabi kamusingi la daloyo. Kubanga blessing kwa zinyimba nyimba. Magnetic, say you are magnetic. You're so lovely, you're so magnetic. Onoba mita radio, ngolaba ani asinga, mwa singa, papa singa, gua singa, za singa, fena papa singa, fire, boom. Nacho mani, wena wanyumie nyumie da, wena akagwe kako nyumie den. Omuji ni wayamba rovira nyuma. Omuji ni wayamba rovira nyuma. Chaka neku somero wario kuba abalenzi, neka tsoko tulide kubyo kusoma ako, bilibitia. Nibyo kusoma byange na primary na jisomera Saint Mati ya Mrumba. Secondary ni somera katika Mlaiti College. Yo wamalira. Cheza wa come out weyongera yo. Kuima ne kukutwaliriza. Ne kati muri soko tulye kubyo kusoma ko. Wasoma bichi. Okusoma kwange na somera nkumba primary nenge na ntebe SS school era je nakoma. Ngole miziki jindi bubi. Cheza wakuma msekendri, msinya six. Iya, jenda kuma mu. Nikati mgue, negwe mkulawo kuko goloza ya kuma wa. Habla sija kulimba, simanyi. Kupanga mchamba na ye, si uli ankonga yu kila luzungu. Kumina kumwa ya kwele chigambo chone cholo. Kwa chigambo chone chone chone. Nikati gwe, chogamba ni mwini nyimba zeta teka ngamu chigambo na chumwa ilavi. Mwa asobolo buli da, kupanga buwa buli jo. Asobolo buli da kufenga, tubu ogera, tubu yimba. Naina akateka mururu. Naina akateka mururu. Acheza akopamu. Msewe ngambia. Nenga kuchimanyi batuka mufana gana. Neka tibuola wa wawe tufana gana. Mufana gana. Mwwe lugu ni chimumbu ya. Kwa ya kusinga kwa buru nji. Mwa kasi go. Kwa singira daladale kukogera kukuruza. Kwa hivyo inacho msinga. Mwuru nji nadalanga tetuliwo. Nga fete tuliwo. Abantu nga tebaliwo mulungi. Nga tebaliwo tuliwo. Aba mulungi nga tuliwo. Nenga ku musinga. Nenga otubawo, tabawo. Mpozi mu bantu abantu abamu batabyawula. Abatayawula dibu na kazigo. Bebaga. Tabayi ne dibu. Tabayi ne dibu. Siogera ngeze ulira ayi ne dibu. Simanyi nenga abobuzigo babiranga fe abobuzigo babanga fe kali bagawaza abobuzigo basingo bulungi kada ataka keke kamufuda kubanga mulungi akusoko abantu bawula dibu na kazigo yawule dibu no muzigo na kazigo munkazo wakazigo abanganze mukaza bayimiride abayimiride abanganze amanya kangenze disanika sasa. Nale nikakoza mumanyi ni fulufika mumanyi. Mbamanyi sinza butaba manyanga tebe tukole mbili mjafu. Neka tikubo naku mkulabo kuko oloza uli mwa chicha singa kumune. Wabi biz... Chechi baula. Hazini. Muku muziki. Uli agamba singo no figa. Singo uru nji kulaba nisi. Kari uloku bandi situ alanga budde kuchino onyeleza hako. Sinza gama nti unu ya singo bono ya singa. Nenye kutuwa izambu uli mwanyi mbila bulu unji. Bayimba bulu unji kusina bulu mwanyi mba. Bayimba bulu unji. Si za bagera gera nyorese ngati ne music tebayi bashika chimu. Ne mwayi ba style ya njawulo. Nga bino bulimu mwaka nze mwaka lya yonganze. Nego mkolabo kuko ani asinga figa. Ata obo ndutembi wamvu. Uja figa. Obo ndutembi wamvu. Omuntu arafuna nga budde mumwegomba. Kizibunyo kufa yo kumanya. Urikeni kuseri mugera gera nyati asinga gundi figa. Wo lyo laba ya gamba ifuru figa gamba figa ajilina. Nenda go to chitwala nga kono gama wayi. Tsaiga ina figa kusinga ku kujja kono yoke denge musajja. Anyoke denge musajja gwe nasanga yali musajja mutoro yali atunda miyembe. Ne muganti miyembe. Jine jirike kimyufu na jine jaje ruju isingo kuoma. Nangamba kutwaliza mu jona jona jisingo kuoma. Kati nange kutwaliza mu. Bona figa za bunungi. Ya bakazi balungi nyo. Even mune isa si bakazi babi nze jendi sija kuogera balala nenga ndaba si bakazi babi ani agola akusengire doboze dunji dala chinotowe kubira yogera amazima musically ale nikakoza singa ko doboze nubori yao naye ati na singa na mugamba to kuimba bine bya fulufiga muri ebiko ogambye uti ogambye uti ana yinzo kwata bisobola singa bazibogera agira nyaka manyira nti
omuntu aba kusinga eddiini gwe omusinga obukafiri buli omu aliko kyasinga munne kyesinga gamba nti kino kujo nga maze kutwala tebudde mbetegereze manye ndyoke nkubulye kale toyanzanye kufiga nega olowooza mu bulamu bwo omusajja kigwe wandyegombye ng'olaba akusaana mu Uganda nga mumanyifu mpozi nga abayinza okwongezaako nga bomu yayi ganja ba omara wa polisi ba sejusa bayinza okwongezaako n'omara omutadde mwono wa polisi akwata abantu basajja basobola okwongezanko naye kati golooza lwaki olonza abo anti bakubanga nze owagabe bakubanga gwe bakuba nanti waganye tubulira kikyokozesa nze ndabanga bakubanga nze abakabi basigala bakabi kati tubulire ku kyennyimba oyimba tubulire ku muziki wo oyina nyimba meka oyina video meka enyimba nina enyimba nyingi nina video esukka mu kumi video ezange zina script eza kabi nina obuji mu bala tanka vanida nendala nyinji kati okimanyi mu video bw'okola bwa layisi ye wagamba bannange hati olwezize esange nga zaakabi ezange ekisokera ddala zina script ennungi script yaze egendera ku luyimba lwemba nnyimbye ki ekya video wadde akyogedde sigaana zisobola okubeeza layisi naye era nga zisinga kuzize munnange kutambuza ebigere ogendera mu yekitongole waakiri Figa nekati gwe mukulaba okukwo ale ni wali mwade magezi ki wawola baja mu maso music wa mutwalawa mwano yanonye bayino kwegeragera nyako fatuleke tuli bakale nekati gwe mukulaba okukwo oloza fufiga wajjo mulabira maso yo birozo kibyo wandi mugambi afube nyo ajja kuntuka tomanya maso eyo ajja kutuka mu burungi muki mu bintu byonna mbigase wamu Music oloza music we omwogera ko kyo laba ye wajja mutwala Music Allen Music Allen nze simuulira maybe abantu abalala bayinza babo bamuulira naye naye mpozi ne mu nyimba ndo zayi akola njoka ezezibera ku nyimbe ngole zizo ziyimbi zire zibera wa ezange ziyimba nsi yonna ziyimba nsi yonna
nenga byoyimba obimba bakuwandikira obimba boyimba tebubamu message ii baba buza abantu abalabi bafa batuwuliriza kati ya ina kayimba chakalimu message mbuyo kutoyimba message obote buba wicho ebyo nagalali nya bayayi ebera ndowoza yenga ye Nika so tu walisi yobu imba wazo imba kufa watanika Nyimbi nyimba nyinji Natani kila kumuchakale Wina video Of course nina video Nika tukobu imba wazo gedo so tu imbida muku kufasi luwati no pikinga ye muku Kukuna gamba ama tumbo inedo wazo limusi inga vizi Nisofo labu nyinji Tu imbide muku Muchakale, mudigide, namalia mulie, unovula mubumpi Oluna kulokesa gwendo lovala Anti gola vieko ya vero mwana mwedigi Agambia taga Habili babu kede TV abo Abachara betusobodo kufunina wicheno Ni hati lindi ila wichejia Ngatuku yu wako abalala abakabi abasinga Mbade masembe omubi wano kubukede TV wano Tofu nanga chiyoto chantisa kurota angoline gola Moses Mulingi Mweka because oli wanja ulo kumulala Oigena nolobozo omusingira. Ebyo kulwana omusingira ekisoka. Gola taza nyanga konda bantu bakabi. Sisobola ganti ansinga kino ba ansinga kiri. Nyato sola ku very no zala wa just. No. Ndabika musingira dalo uyo. Kubanga blessing ko zinyimba nyingi.